nnyo, twesimbye nnyo olwabu. Gwe mulaba ono ye Namyooya, era buli ky'olaba wano, bino bye byapa ebyakubwa ku Namyooya. N'olwekyo, amangu ddala ssaawa yonna, tugenda kwatuukiriza buli muntu. Lisiti eno ye printout mugiraba yino wano. Kakati listi y'abalina ettaka ku Namyooya yino wano. Essaawa yonna tugenda kumenya muntu ku muntu. Buli alina ekyapa ku Namyooya tubamanyi era tugenda kubaatuukiriza essaawa yonna. N'olwekyo njagala kusaba olw'okuba kanso ensonga enkulu zino ziri mu kanso bbiri. Kanso y'eggoma ng'ekulemberwa muganda wafooyo naye abeeko byayogera ku lwa kanso y'eggoma eyo kubanga y'omu ku baalwana olutalo kuba nti no mbina tebagifulumya olwala. Bano babadde bakola kino ekintu bakikola nga bakikola nga bakukusa kikukuse emisana bakulaga nti kuliko abasimba emiti naye wansi batuuzaayo ebiki ebyapa nga bwe mbikulaze wano. Bino byonna buli ky'olaba wano kyapa bakisala era eno eprint out ogiraba yiino bwetu bwefaanana. Lisiti yeeno nagambye nja kugiba wa yiino wano abaliko baabano era tubamanyi tugenda kubamenya mu budde obutuufu. N'olwekyo bannaffe obaoliawo babadde tebamanyi kigenda maaso naye twagezaako okuteekawo embeera okuwuliziganya n'abekyampisi n'abennama era ensonga lwaki sipiika w'ennama ali wano. Attivisti. Tukowola ministry etwala ebibira kubanga tulowooza nti nno ministry omulimu gwayo erina abakozi abamala okubanga esobola okumonitaringa ebibira byonna bye tulina mu ggwanga. Twagala kugijja mu tulo era ministry naddala ng'ekulemberwa minisita ne permanent secretary tubasaba mu bbanga ttono okuva kati tubawadde ennaku 7 days mujje mutubuulire wemuyimiridde ku nsonga y'ekibira ky'e Namyooya ennaku 7. NFA mulina n'emiti gye muteekwa okutuwa naye ekibira kiweddewo, abantu batandise okuzimba, abantu bataddeeyo abasirikale ab'enjawulo abali mu uniform n'abataliimu batandise okuzimba. NFA yo esirise naye ng'ate teri wala eri kinnya na mpindi wano erina n'emiti gyegabira abantu egya bulijjo. N'olwekyo twagala nammwe kubawa NFA yo tugiwadde ennaku 4 okuva leero. Leero ennaku z'omwezi ziri 3 tubawadde ennaku 4. N'olwekyo ng'ennaku z'omwezi 7 NFA twagala kutuddemu muyimiriddewa ku nsonga y'e Namyooya kubanga ffe tugamba abeekwasa okubba Namyooya bagamba tewakyali kibira. Kakano ffe ne ttiimu eno n'abalala leero tulangirira okuva leero twewadde ennaku 10 tugenda kukuŋŋaanya emiti buli muzira kisa yonna gy'oli tukusaba ne bw'oba olina emiti ebiri gituwe ne bw'oba olina gumu gutuwe ne bw'oba olina 10 gituwe. Era wano wenjagala okusabira oweekitiibwa mmeeya w'ekibuga kya Mukono municipality omwagalo ennyo Erisa Mukasankoyoyo ekibuga ky'okulembera kisaanawo kubanga ekibira kyokka kye tusigazza bakitwala bakitemye bakizimbamu. N'olwekyo twagala polisi mu Mukono municipality tubasaba mwe twali basabye mweyame na bweyami nti mujja kutuwa emiti 10. N'olwekyo oweekitiibwa mmeeya tukwagala nnyo era tumanyi naffe otwagala nnyo era oyagala nnyo Mukono etambule bulungi kuba gikulembera era mmanyi okyagala ogikulembera. Tukusaba okwate kanso yo executive mutulabe engeri gye mukwata mu ggwanika lya Mukono municipality mutugulireyo ku miti ng'ennaku z'omwezi 15 tugenda kuva tukusimbula we tunaabategeeza tugenda kuddamu kukola kye bayita reafforestation. Kyenjogera si kipya, MTN yakikola omwaka oguwedde ng'ereese ekintu kye bayita Uganda is my home.
era omukolo ogwo gwetabwako abanene bangi mu government okuddamu okusimba ekibira kye bayita kyewaga entebe bakikola nga ekibira baali bakisaanyizaawo nga batandise okwegabira ettaka naye ne bateekawo okutongoza okuddamu okukisimba e Masaka waliwo ekibira bakiyita Jubia naye kyali mu state nga Namyooya era ne batongoza okuddamu okusimba emiti buto bannange twagala kusaba buli muzira kisayo na gy'oli mu ggwanga ng'oyagala eggwanga lyaffe okusigala nga litambula bulungi ng'oyagala obutalaba bitambudde mawanga malala nga tsunami n'ebirala tubasaba mutwegatteko era nze nga nannyini koozi ngenda kutandika n'emiti gyange 50 ku kasente akatono k'enfuna nga sipiika w'ekibuga kya Central Division ngenda kuteekawo emiti 5 naye n'abannange bano bangi manyi nti bagenda kukola kikula enteekateeka owekitiibwa mmeeya musabye omulala gwe njagala okusaba ekintu kino atuyambe kubanga mmanyi ebbanga ddene nga tulwanira bannayuganda era nze eyanjigiriza okulwanirira ensi eno owekitiibwa omubaka wa paalamenti owa Mukono municipality gwate tumanyi nti otwagala nnyo ebitagambika twagala naawe okusaba mukwano gwaffe funayo akasente konako osobola ne bona atuwayo emiti 12 ojja kuba Mukono ogikoze bulungi ojja kuba okugamba ebbanga lyo tukulemberedde eddungi ng'otuyisa bulungi bona atwongera kino ojja kuba otukoze bulungi abakulembeze abalala ab'enjawulo mwenna mbakoowoola naye n'abantu sekinnoomu buli muntu yenna asobola okutuwa emiti ennaku z'omwezi nga 15 tugenda kutongoza kye bayita reafforestation of Namyooya tuddamu okusimba ekibira kyaffe kubanga abatwala ettaka bagambe tuli wamu naawe ate be bakola ki bebatadde bebasinze okusimba enkuuli mu kusaanyaawo Buganda ekibira kye Namyooya kiri mu Buganda kabaka waffe baffe Ronald Muwenda Mutebi atugamba musimbe emiti era kulama gwaliko kabaka wange woli gwawe ndigwa ali kukasukira embazi ndigikwata n'enjigaaya ate nga naawe tosobodde kuvaayo kubeera ng'olwanirira Namyooya mu lwaki mwenna mwenna temuvaayo ne mujja ne mutweyungako paalamenti ya Uganda nze nsuubira buli mubaka ava mu Buganda wandibadde sawa zakakati kyekino ekiseera vaayo gaaya embazi gye bali mukasukira Buganda nga basaanyaawo ekibira kirina ensolo ze tusobola okulambula kirina creatures nyingi emisota we bakisaanyaawo bigenda kusulawa ekintu ekyo kituluma nammanve ekozi nga kye bayita air pollution eyo emiti gye gituyambako bw'osaanyaawo Namyooya air pollution eyo abantu ffe tugenda ogigyawo nga tugisa era nga tugisika mu bulamu bwaffe tulwane okukuza Buganda Tujukia nyo bajaja bafe.